omulodi we yavayo na gamba bantu ntiba nange bagala kola kino kigenda nda bagoba tukize tugane katugene ku nsonga endala obutalo obuze bukwata obumu bwe bajjanga n'obumu bazuka buzuku from out of the breach lo nga bakasenze ebitali mu mateeka nayira oba nakampolo minabagamba kino na nakola batya at the end wamala butale kyo bwade bwe basenze akavuka abantu bazuka ku macha ne basanga ngakateka kabaka senze oluvanyuma lukwago na claiming etake yone dizibwa abananyene ababade bali kolerako kasta banga echa mazima akikoze na balaga nti alwanyi even before tulabi lukwago nga jana na bategeza ati twafunye ku maulide like usafi gundi bagenda college into which never na Kampala temukiriza demokola mucha mama that is the politics na kumekerezanga abantu abalaze ekitufu okimanye nti era nayongera nti ebintu ebifuzi tinyazanya bwachikola abayongedde okulabisa bali eri their intentions tukiriza tukimanye nti and was a young eri bweti nti lukwaga ngiri jali ku opposition takirizgana na ruling government takirizgana nayo era bwabanga takirizgana na ruling government atekeddwa okukozesa emiwatwa gyonna emikutu gyonna okulaga weakness ya ruling government kane ruling government eyina okukola esobola okukulaba nti omusajja lwaki agisiiga eko kyenoza nti ruling government kyekola nti erina ebirungi n'ebyereta nga intentions za kuyamba muna Kampala mbulirayo lukwago jali anokoddeyo nti nga kale nga kuletinga government nga kuletinga government nti ekoledde bana Kampala ngojeko okujikristizing critiquing asola okuberanga kubaye omulimu nga political head waluwera byajjo kugamba nti ekyenze ensonga eyireteddwa ensonga ya flyover aina ensonga zajja zazayogerako nga kugamba nti nejja kuyamba bana Kampala naye omulimu gwe yenga lukwago bomanye ne road mayor okumonitoringa noku accountinga ye emirimu egisinga sigenda kubeera nti oba asima mulolozize te mulimu gwa kusima kiyinja akagalu akiye yesima kati kazire kwe yesonga ati batu kame sawe kye nakivuga Erias lukwago n'agamba ye banange bakoze batyo ekisaawe kiyinji lwaki dabye komunda kyaggwooba tekinnaba okitegeera nti waliwo ebintu ebize byetwa nga mu mutima nga nawe munakampala tukaneyebuuza kiki abantu bazze abasuubuzi abatembeeyi mu kibuga wakati kakati enforcement yakatereera lwaki yakatereera waliwo amaanyi ag'enjawulo ojjukira lukwago yateeka n'abamu namenya namanya olu yali akulira enforcement yava mu police kaka tulaba enforcement enjawulo weri lwaki nti era ku government yabo banenya kwogera he has used his voice nayogera bwe kuba awamu kubogola n'abogola nakomekereza nga akoze ekyo netukize tugane nti olwaleo mu Kampala ekintu kyandibadde yeetaaga mu bukulembezi bw'abakulembezi b'ekibuga Kampala nti kwogerezeganya bwogerezeganye bajjewo enjawukana y'ebyobufuzi bwe bajjewo enjawukana y'ebyobufuzi wamala muwala nasikirizgana naye mu byobufuzi naye mubbamu ntya okusobola okuweereza abantu bange ekyo kyekisinga obukulu nyotate Kampala nakungulu jiteke munda osomo mukola ko mukwana ngo kunguru osomo ko abambayinza okujiita munange mpalana omuntu ayinza okujira abanti mpalana naye omuntu gokolagana naye intentions zeze ziliwa chinji sola kolagana na muntu owa intentions gwe simanyi nti webanga intention ya kula kulanya Kampala nga atali accountable outkwatagane bwe tubeera nga tugenda kola ebintu nga tebiri mu mateeka tetugenda kwatagana nti abantu oyagala bayingira amaduuka bonna bayingire munda mu za kids biki omuntu oli atasobola ku affordinga fees ez'omwana atasobola ku affordinga kikumi oba kya misana atasobola ku affordinga kyaggulo lwaki omuyingiza edduuka okitegeera nti omuntu wa gavumenti akatale ketusobola keka owino ba parkyard nti ettaka lyabwe noyagala oba okola otya nti waliwo ebizebeerawo nti ettaka byagala okutundibwa bakoze batya ate bagamba okubasenda nti waliwo ensonga z'owulira omulodi za raisinga kuba nekinji bwotula mu mawu of course obeera mu story wanse nolaba nga
ensonga da kituvu omutembe yo na bakazi walobola abatunda nnyanya obajja kungudu bakole chesite cheta kisukweranga naye enteka takayandi badetia nti abatali nti tuzimya kitake wandegeya notukanga katale kali kubei ya waguru chinji tuze tubisaka nogane kenyini akitale kiwandegeya lwaki kagano kwata ebei emidala ja bei ebei emidala ja bei inti nga tutegedde nti oli wali yali azimbye akatale ke bamaliriza emabega oli najja natwala kidiru yayagala kufuna musente ki mbiti vaganti nzimbye akatale ka tukatadde muno ekina ye nze tujja kusoza bwetu ti kati olwo mulodi ya ozosaka katoli nyo ozosaka emboze zenjawulo jukira erotalo zali nga ebwayi seza abataxi meya nga ali mabega nato abali no solo za gundi sente nga ye buli gundi bipaka ino kukola ki ofuna sente ebintu bwe bicho nti wetwa bwe bajja we ensonga ya interests kwa oli arabia dala CBD wabera ka bizimbe bya solo za bata jja kola bati kati Lukwago agwa munyago gwabwe abagama nedda sebo kakati nti enkwata gana tujeta gana yoba kwata gani dekuchi wabera nga kula kulana nti banange tugena zimbe oluguru nero abukadde bibiri nti contract tujwe bani tukanye tujwe bana Uganda siba China rwagabira ku ntesiganye bwetu nti bwe zibanga bwe zito nebe banga zero mayor ntwagale nkula akulana ne tugamenti banaka patu jaba wa reporter twazimbe oluguru weruti na abukadde wabadde bwebuti mukanya na accountability kasatwa ukana era yensonga lacho kiraba nti ajja sigalanga babira bwe bacho lwachi bwabanga main aim ya Lukwago nga taina interest ndala yonna nga ya accountability na monitoring nga yabiri mu case act acha skowalina era munna Kampala genda kufuna dinga bali mu mbeere eyo tugenda sokando za tumule muko tugenda kuda mu kitundu kisembayo wali ku sabine kitundu we wao chai nangi Moses Wamala program golo katukola kanyoyo katoge tuchakubya torch mu nsonga ezenja uro ebyofuzi ebya Kampala basically tukute ku office of H4 echo world mayor ebyofuzi unakolegulo salongeri ya Lukwago yayanjulide bana Kampala ebintu ebyenjawulo byabasubizanga kuyega obanga abanonya mu akalu aka 2016 ebintu ebyenjawulo byatuseko no jageno kubera nga alaga naye salogo aka obuziki wagulabye kachao salogo gambya abantu nti ebyobufuzi mu Kampala kakati ogenda kuulira naye amubisira byabano ba baseya ba omugenzi sebana kizitonga bino sabira banga webiti kati kyongenye bugu mukai actually politics politics seya kale seya santege seba gala muganda wa yali mukambo nyombi ofuzi naye ekisinze okutunda Lukwagondoza mu banakampala kwesigama nnyo ku mateeka kyenyezo okutegeera naye Naira situa mateka tigayamba muna Kampala. Mateka gamu yamba. Mweleza, mfuna services. Mateka gamu yambira wano chinji. Chenja gamu na Kampala. Gamu yambira wa mateka. Inti, salo ngeri ya silumagirache nkutageza nti omuntu yenna alamuza kati entebe yo wa road mayor. Aino kubanga zi yesibyebi. Okwa ukana kongaluli oku ingachari mayor just. Neka road mayor ya soki na damchibuga Kampala salo ngeri ya Lukwago. Ya set in the trend okwongera okulaga nti kino ekifo si kya muzannyo nti si kya kuleetamu katemba si kya kuleetamu nnyimba buyimba naye oyina okujja ng'oli serious nga bw'ogamba nti munama nti omuntu yagenda okulonda ku mubaka wa parliament ategeera kyagenda okukola naye kakati ate omulala aweebwa atyo omukisa lekasukumalize ekibuuzo kyo kiyingi nti amateeka muna Kampala ageetagira wa tukakatukirize tugaane nti waliwo ebintu binnya ebikolebwa mu bukulembeze lasaba kumanya oba wawo na naye nti a lot of nga tebiri mu mateeka kiyingi okusenda abantu ekiro ne property yaabwe nga mweri tata kiri mu mateeka okitegeera nti okwata omuntu ku kabangali nga omuzadde alina n'omwana we n'omukasuka kabangali mwana n'omukasuka kabangali really nga oli yes they have to enforce n'omuntu nti akwatibwe bulungi emmere y'abantu yabbibwanga ku kkubo ne bagitwala eri ku kesi eyo baali bagiteeka mukazi kapito n'afa olwo nkulaakulana yakika ky'omuntu jja wenkugambira nti amateeka we gayambira kasita kiba nti tekiri mu tteeka olw'ebintu bye bakolanga ne mu acting nga tebiriimu
nga tebiina we biwandiikiddwa wanti ekintu kiriwo ekitinti bannange omuntu bw'akwatibwa anakwatibwa mu ngeri weti nti tumanyi poliisi bwe bekwata omuntu nti asookujja n'akweyanjulira nze so and so era bw'oresistinga then nakozesa reasonable force naye nti amateeka mu Nakampala era bw'omwawulana ku mateeka mu ssaawa eno ku Lord Mayor trend gy'ataddewo ojja kwesanga bannakampala bajja funa obuzibu yesi enkulaakulana esobola okubeerawo naye ng'ensimbi ezibbiddwa ojja kwesanga mpitirivu okubeerawo kwa Lukwago lwaki kyeyoga nti bannakampala bakyetaaga Lukwago biite ey'amateeka bakyagyetaagira ddala Lukwago is vocal and vibrant wanaayogera kankulaga ekintu kirala producer jatuwa footage oyo nti Lukwago ekyokubeera okusala eddira ddala mu FDC kina ku side emu ekijja okubeera nga kimuyambira wa nti abantu abali mu FDC bwe walabye olunaku olweggulu Ibrahim Ssemujju Nganda abantu ng'omukolo gwagulabye guni launch yonna nti walo factors zikyamu influencinga okubeera nga mu Kampala akyenywereza ddala nti nakigambako nina omutu nakigambako ejetera mu kolezo zaffe ez'okugeramu ebyofuze maga nti Lukwago ogenda kutuuka okulaba nga abamu be yali nabo mu DP banfanfe ab'amaanyi bagenda kujja mu backing up kyonki kyali kituuza nti beti nambo ze bakireke tosobola kugamba nti mu byobufuzi bya Uganda mu position wise omusangulako kacyonga nti ebyobufuzi bya Kampala 2 mu gumu kacyawo bitandise ogenda kwongera okulaba buli kimu from Lukwago kyali tolaba nti bw'olaba abantu be yasoona ku lweggulo bwe bajja era ky'obaolaba nze sinakkiriza kubeera nga tugenda mu scientific campaign zira simanyi lwaki obango bali bukyakiŋŋamba nti tekisoboka naye wamala munnakampala nga yeetaaga obuweereza kuba nze ntunudde buweereza bwennyini kyogamba nti kuba nze ndabanga olwaleero Lukwago trendye ya byabufuzi atunde byabufuzi era kinali badde ensuubiro naku lweggulo kuba nti atuwa achievements ne failures ne yatuwadde achievements zokka kyogaba buli kyali asimbye kesira kiwangula nga talina failures babo bojanga otunde olese achievements zokka notafunayo muntu agenda kubuuza fail failures where you have failed your achieving or to some of your achievements nga taliwo obato koze balance mu ko balance mu ko get no garment nti munabya fuzichi yali avudyo na garment exactly wana tulemereddwa kakati munachibugo lwalero yetaaga kukulembera mu nsonga za byofuzi nti ebyofuzi bino kwata kakati mu kibugo okusobola okufuna munakampala so ofuna obuweereza oba bino kubanga bina bitambulira so katutegere nti byabufuzi ki muganda wange kiyinji ebyobufuzi Lukwago byazanya birimu ebitundu ebiwayi bibiri oba birimu sections bibiri ebiyamba bannakampala tukize tugane n'ebitabayamba nti ebyobufuzi Lukwago bw'aba alese amateeka ge accountability monitoring na biki ebyo na byonna Lukwago eyo ku side mulungi nnyo okugamba nti guno omusolo nti n'ekirala oba okunyonyola nti ezino polisi enabbeera bweti yandibadde bweti ino twandibadde omusolo gubeera bwe guti eyo mu saidi eyo mu ebyo byobufuzi kwanza lakina biba byabufuzi ebyo saidi yonna nti eyo mulungi nnyo mu byobufuzi obulala awakyali obuzibu nkwatagana mediation ye ino okubeerawo nti balese executive director ani nti bane balese Dorothy Kisaka naye tutuule ku mmeeza tulabe nti nze endowooza yange ku nkulaakulana ya Kampala eri bweti eyo eri etya eyo eri etya tukkirize tugaane nti waliwo ebizibu byogerwa of course nti olumu n'omuloodi ayitibwa okukola ebintu bwebiti okukola ekintu ekyo nga kyetwogeddeku n'atagenda nti ekyo nakyo kikyamu mu byobufuzi wa munakampala byatafunamu ekyo kigamye nti lwaki kulembeza nnyo ebyobufuzi okusinga obuweereza
Yechatwa no nti omuntu amanye nti through ebyobufuzi mutufuna obuweereza saga muntu omulage nti ebyobufuzi bibi nti oba bikyamu kinti the politics naye tuzitwanga bannakibuga bavumira politics okubeera mu kibuga nti bibamalako emirembe bannakampala bayinavumirira politics nti oba obukodyo obuteekebwamu ne intentions ne interests nti munnakampala Lukwago kigwe yeetaaga Bannakampala beetaaga Lukwago. No, beetaaga mayor ki? Beetaaga mayor ki? Beetaaga mayor agenda okuyimirirawo ku mazima okugoberera etteeka w'amateeka baba political head alina okumanya act egamba ki. Nti tuzze tulaba Lukwago mirundi emeka gy'asirikidde ensonga. Tasirika. Okitegeera? Tasirika. Tulaba b'emuppi mu lukikolo eggwanga olukulu. Ng'amazima n'amazzi gasala amayumba g'abantu biki n'atakyeta on the floor of the parliament. Erias Lukwago bwe kimulema okukwatagana ne bali kayita abamawulire bannakampala bakimanyi akiteeke mu light. Munnakampala yeetaaga mukulembeze kiba Lord Mayor wa kikaaki atasirika ali vocal ali vibrant amanyi amateeka ate agenda okugoberera ensonga nga bweri. Omula tuwe kumukisa abali mukutulaba bakube ku simu era producer tuwe ku namba y'esimu awo ku screen ya TV then n'omulabi wa Dota TV asinzireyo gy'asinzidde asobole okuba nti ateesa ku mulamwa guno oguli mu ddiiro nti munnakampala Lord Mayor kigwe yeetaaga. Yes, tetwagala character, ne tutaga ekika ky'omuntu oba yes, okay, the character, not the personalization, oba the person, but yeah, the character, wa kikaki, not musanvu munana, musanvu tano, not abiri musanvu asatu mwenda kujja okubeera ng'okya, nawe tunnyonnyole munnakampala bukule oba mukulembeze oba Lord Mayor oba mukulembeze wa kikaki gwe wandyetaaze ng'ali mu kiti ky'oba Lord Mayor, biki wandyagadde okutunuulira nga bwe tukyalinda ali ku abajja abanaku abakuba amasimu bwe bakubobera Lord Mayor w'ekibuga Kampala ne baleeta director nga mukusaako ne mugaana okukwatagana munnakampala agenda kufunira wa nga mwe babiri mwe muganya okukwatagana ate nga ye mwabaweereza ekikulu kya kumanya nti bannakampala balemeddwa okukwatagana abato balemeddwa okukwatagana ku nsonga ki. Tumanye baleme kwatagana ku nsonga ya accountability, baleme kwatagana ku nsonga ya like monitoring, bobabiranga baleme endowooza yaabwe. Bobalemanga baleme kwatagana ku nsonga ya ndowooza. Awo chocha mnewo abanti chakugamba nti nze njagala nkole bwenti kwalwa tukize tugane nti executive directors ze naye olumu abamu walwa aba appointing wanga bazze okuserving the interests not of the people, neither appointing authority. Najja na kugamba nti olugudo lulina kuyita wano, olw'okuba appointing authority amugenda nti olugudo lulina kuyita awo, njagala nga abantu bavuddewo, njagala nga ki, najja na implementing a charge. Kuba kati wano byawukanira nti executive director alondebwa bulondebwa appointingibwa omukulembeze, ate omukulembeze omulala naye yalondebwa abantu, naye nga mu Kampala tebaamulonda. Katuwa bali ku simu. Nga mukama ti wamulala. Sebo bannyabo oli ku Dota TV. Hello. Sebo, oli ku Dota TV sebo. Hello. Mwami Kato Sulaiman. Kato Sulaiman. Okuba wane Bujumbo. Yes sebo. Bujumbo miti ya Nairobi sebo. Yes, sir. We are cloud data TV. You test your camera. No, no, no. We are two different people. Yes, sir. TV. What TV? No, no. We are two different people. Sebo nakati mukama wange twaleta zemeli nzenga kwetika mukampala nenda bagenda bamwe kibuga twali badde nga twetaaga meya asobola otubeererawo mu ngeri ki kugamba meya asobola
kugoberera bye twetaaga. Wabula so si mmeya ali wakati mu lutalo, si mmeya mu Nakatemba, naye mmeya alina obulungi ku bantu ffe aba bulijjo. Kale simple webale kwekumya ku Delta TV abantu be bujjo committee ya Narodi mwenawo okweyongerayo mwebale kwekumya ku Delta TV wamala omuddo omukulu agambye beetaaga mmeeya ekibuga Kampala kyetaaga mmeeya nga agenda okubeerawo banna Kampala so si bammeeya banna Katemba abalina abateeka obukodyo mu byobufuzi nti lakini mu programs zetujja okukola like episodes zijja okujja maaso era tujja kuteeka bano bonna kuwa nchali nda akamyufu ka kasoke kagwe obumyufu obwebine byenjawo bogwe enale mtu akakasiza dani kazi wajja kati NUP tetuna kakasa ani ajja so kati njaga tugenda okusunsula okugamba nti tubateke wena ku minzani tubaite ne ku debate ngo mtu akakasiza naye mkulu ya kwisi mumwagadde nnyo nti dala kitufu Kampala etaga omuntu aliwo ku nsonga ez'abantu alumirirwa ensonga zaabo atali mu Nakatemba nti atene kino nti ne baba be executive director ne baba ba minister kyandibadde nti obukulembeze service yandibadde service yandikulembedde nti wetubeeranga tutwagala okukyusa sinna Kampala yoka naye eggwanga lyonna nti service yandikulembedde nayo omuntu nze nzikiriza nti executive director office ne minister baina ko by the way birungi biitirivu bakoze ebitala ku daka ebitala amatala ku ngudo galaba railroad genda obukoto wa that's the fact however ntolumwe kiroga vako amuno sanga gamu wagagenda gafa simanya kyo bajja kwiranga nabo bakimanya odakola kigonjola ebitala bya traffic lights so bilaba ntamu ku ngudo ezenja ro byetagisiza webiri nate kireto obuzibu traffic police ate kubeerawo nti ne bagamba nti ekitala ebitala bitadde abantu okugenda atwa traffic ne bakwata abinogesa nenga bayina bingi bye bakoze kyo tukize tugaane webiri naye nti ate muna Kampala oli waliwo okunyigirizibwa kwatalina kuyitamu olw'ensonga nti omusolo agusasula sebo bannyabo oli ku Delta TV sebo webali kwekumira ku Delta TV Olo kasozi pade. Yesebo kasozi pade. Genda mu maso sebo. Oyo Lukwago yennyini nga munnamateeka. Yasaana okubeera loodi mmeeya abantu abaza bannakatemba bakazanyirizi tebasobola kibuga. Lwaki ali tebasobola gavumenti eno eyagala okukiwamba nze munna kusabala kasozipade kansala munisipali tebatimbye sawagamukatuno nyo soke muna Kampala tumulambulire nti bwokuba essimu twagala otwe tetwagala kugamba nti twagala guni twagala twagala no character nti tumanye nti twagala ngaoli omukubi w'essimu asookedde ddala nti twagala omukulembeze bw'ati era nze sinze agenda kusayirawo abantu ze nkugamba bugambi lwaki muna Kampala akyetaaga omukulembeze bw'ati naye wamala tuzze twabanga enkuba kwetonnya kedi zibeeramu amazzi gaziyingiramu kosa ne sewage kyogamba nti muna Kampala oye mukulembeze bw'ati gwe beetaaga lakanti ne executive director abamukulembeze minister we are looking tunoonya omukulembeze yennyini yeetaaga okukolera banna Kampala teri butambi batabula bye wano kakati tukizze tugaane sisuubira era enkwatagana gye twaje twogerako nti wabanga lord mayor executive director ne minister ne bonna bonna bali mu authority executive council na bonna bonna bwe bagamba nti bonna bakkaanyiza kitole nti ddala kituufu banna Kampala bafune enkulaakulana nsobola okugezaganya nawe nti bajja kukwatagana bajja enkulaakulana ejja kujja nti bye tulaba mu Kampala amazzi ne gabuga nti eno fiscal plan ya fiscal planning bakoze eki okitegeera nti bwe bukulembeze buno kati bwe twogerako soke tuve ku kifo kyokka kyokka ekyobwa lord mayor tudene ku kifo ekirala Bobby executive director obanga executive director akoze ogugwe nti tuyinza okutunira lord mayor kati tuve mu kya personality nga Lukwago lord mayor akoze ogwe monitoring ayogedde akoze atya he has done it abalina okumplimenti nga balina okukola ki abalina okuwuliriza
babitadde mu nkola oba bitekeddwa mu nkola nti Lord Mayor yogedde ne minister ogamba ki nti omwala twandigukoze nsubira ku height weti nti tuzze tulabe myala sente ziteekebwamu tinjinola ngomwala level je guli kumwe naye wadde twabisome bya engineering oba okuteekateekera ekibuga ngosobola okugeraageranya enoga n'ekyo kijjalwa kirwa butakwatagana wakati w'abakulembeze bano bonna abaddukanye ekibuga Kampala kino kanchogere si butakwatagana kingi tukiriza tugane abali mu fiscal planning nawo kenyini betaga okuba mu tochi meya abakola kyoba kuba mu tochi n'abakuma mu bitu lakojuki yabo yateeka fiscal planning yo department nayo kugundi kuninga naga nti of course wabidaba yaliyo nga obuyigirize nzijukira obijukira bulungi nnyo ng'obuyigize bwe nga bobosi babosibwa okitegeera waliwo ali ku simu kasoke tumufune sebo banya buli ku Delta TV tukole. Hello. Hello. Sebo. Ndiye bale basebo. Kali sebo kumina ku Delta TV amanya ni jo sensitive. Ndiyo kali. We base. Sensitive. Yes sebo. Nandi kambi. Sebo yongeza ku dobozi. Nandi kambi ankola ni bade no yo nmeya. Apanana nga meya Lukwago batiwa. Leto ngeita za meya nga amanya mateka. Choku nisita za meya nga sobula okuweze za nukurwani ila abandu. Na hiyo meya batinga tewa nina kudifeni za abandu. Meya Lukwago mtaja mtuufu asolo kusiri ila abandu. Abandu batinga wali wazize kudanya ya kufuzi kudori ya kuwandira bantu meya na kimusungu ya kumegi ya musungu kulitawa ni mti mako kumulinda kuwalina yigiza hapo mwanafuya alisipe kizo wanapiga binu kwa nabati mako wajia kusiga langa kipati ya soko la kuogela niyo na watenga da mateka na hata kina watuka na wakanda mnoti na kipi na kwa wiki tukula kwa mbatisita wa wadoni nenga ya wanya mateka no kuwanya ya bantu kipiza kita kumu kwa mbanya mateka mtu wako sawa ni kareta kinyewe na kipirizwa mne kitambula kwa kumente ya daro kipa uwe ya kale nsubuga ali okusinze lugazi na bebu yikwe na lugazi tuwe kamuli mwe bali kwe kumina ku Delta TV okumanyisa songa yo ya mataba mataba mchibuga Kampala wana chibuga beta obuweleza beta gobu abaina okugoberera ensonga eyo bobe emanyi ekitufu bakimanyi ate n'ekyokukola bakitegeera nti sagala kogera nga abantu abogera nabaga nti era kulaba ne Dubai ebeeramu amataba ebiki come on eri Dubai eno Kampala eno part of Africa era saganyo atwaleta lakobale obabuze ebizo n'obuza naye kinsonga ki nti wane Dubai bajula nkuzza ola ni mu America bayiga nakasa mune mu America olaba police enyiga abantu bwete come on tetugenda kola balibi bakola nti kyetwagala mu bukulembezo bwano nti olabya ddala nti wale ofi solo kola nga it's negligence it's corruption embezzling of public funds nti baneme tuze tubyogya kunola bango mwala hai tobale vugoye go yantegeta amazi gwantutte ngichamazi maguli azimbye mwala gwa kumpi ngawo baji ne jo mu byalechi okitegeera ninge no Kampala gukunganya amazi manji ntiwo manyi nti omwala gwenda kibo twagusima ne muwanvu bweguti ntitegeza gwa ino kogera kunenga ne woge ndi ne olabyanga manholes oba okubika omwala ogu bintu byanganga no webuza ati oba abatufu abasoma kati tekirimu na byafuzi kisu yanga kwedi asiru kwaga gwe bagamba nti simanya ni byafuzi nga wakanye nkula akulana bwetu mbulio na kulukagulu ya liyagami. Ntibani nange, okola gundi bichi. So, nti... Nanti kuli nteka tekate executive director za vayu na zuru kwa gazi kubamwe vitu liyagama. Nti ya, ezo zigende duwa mkunyegiriza bani nachibuga. Narunga mia. Chindi. Nagama chaniwa ichi kolewa wa ichi niwa ichi. Chindi, chibwe kurikodi nti Lukwago. Bwa Lord Mayor wa bwemiondi jeze nga ganti. Alwani ayagala bana Kampala kubelanga wuna bakolachi. Bafuna obuweleza. Bwebenyumirizaamu ate obubagasa naye okwawukanako ku mulembe guliwe gwa like Jennifer Musindo yes mukya Jennifer Musisa Makula
inga mtu alaba abasinga nga abasanga abanawo sizwa bitwala ntibalinga abanyigirizibwa na yenga obukulembeze omuntu munakampala byandietaze ekyamazima kasobweranga oba executive director oba minister obani kasitabweranga bomutwala ku level endala kyandigwande Kampala okubweranga ne saweno engudo zifanana nga weziri nti obutale embeera gye bulimu obumu wadesi babuddaliza ne pace nti eteeka balikoze ku pace ya waggulu ne weewunya obudde bwe batwala okulaakulanya Kampala ne bulwawo ekintu ekyo kitegeera nti okulwanyisa okuleta act eteekebwe mu nkola speed ya iriri naye okugamba nti bannange abaana ba street bandi badde babera bwe bati ni wamara nchabantu idi tuzetu abanga abava aba idi abenyidi na dajini famasi aza violent yali yajja violent katekezo ko babatembe mu kibuga Kampala ngechigendeddwa mu kukendeza mujuzo no kuwo mwaganya abananye bizimbo kusoboka kubanga no bakora akasente era kera kensanyu kyanti road mayor atachiwakanyanga kungachawakanyagamba chikolewe mu mateka andika kati bogoba omutembeyi kulya mu street Numga gendo enatete. Oba va wane nakasero. Genda enakulabye. Kitegeeza baba pasini seyo. Ekizibu kyonna ekitawanyira Kampala kati. Si actually. Yes, ebyobufuzi biri part. Naye enkula enteka teka ye kibuga. Very good planning. Enteka teka. Inti nesawi nubacha approving gundi ezo kuzimba. Ebizimbe wakati. Wawalabi ya dalanga. Boba gama tugobe abasuuzi ate bizimbe bitekebwawo okidaba nti akugame nti banange abatembeyi kungudo bagiribwe tugerezo mujuzo naye ate gwazimbe bizimbe ne motoke zigendo zigizo muliro mwezi tagenda kuyita so nsubira nti abantu baleme kututwala nti obatuvumira tukwachi naye ebintu bino tuliba namawulire tubira walo bintu ebyogerwa ere nchuka chuka olaba nti ebintu ebikoleddwa nzomo ya imi ya kujenfa msiku mpeonga ya kamaola okule kulya bwati achievements zezo nane tuzileta nebi mulemye naye kakati nze nchogera lunye nti buchanga jenfa usavao engudo betulaba engudo ezimaze ne bange dene olugudo olyo olwa odi Kampala lwadde maze bange oludda wano dali kuitala ebidda ekidda nakulaba nakudayo ku Makerere University nchigena ku Sapporo ngolabya dalanga ebinya bisuse ngabirudde biruddewo oyo ngude zokolwa nazo zona zali mu nteekateeka za KCCM kisa kya Jennifer Musisi ese ngude zokolwa zina nenga zona zali mu nteekateeka era actually ngude zikola mu kasaya kaone ebitala zichali mu plan ya Jennifer Musisi tukeze tugane bano eno idiom pia tanaba kulayinga strategies mwage no kukula ngenge kibuga ngenge agena kudukanya mu kibuga Kampala era tezinawa kutanika kuba nti zikola na ye botunulira boleko mutembeyi mu kibuga Kampala wakati nga akola nga yeta jibu ako musoro noleka owakedi nga agena kujibu ako musoro nenga tonna batunda product yemu ukakasa oti anti kati ogenda kusoroza owakedi atoleko mutembeyi era misoro jigena kuba balance kanti era kichengwe nchenze ndabango mlodi chakula nti let's tubiteke muteka bwe bamuyita okujja okutuula yeekandagana dduka naye nga bamuyise baji batuule wamu batuuke ku memorandum of understanding ye naga asijja bituula mugendedde mu kubba bannakampala n'afuumuka ekikumi twetaaga meeya oye meeya bannakibuga gwe beetaaga atakwatagana n'abakulembeze banne ekyo kati kyabaatereeza era Lord Mayor katukole wetu deuta tibye so gena mu maaso nga management ekwatagana Lord Mayor kyalina okukola yenaye nobaani kulaba butya bwatereza nkolagana oba nkwatagana olabawo omwaganya nti obo yawe gwe bobo tunabot actually projection iyo osobo okulabawo nti obo yawe bajja kwatagana kasta ebanga enkwatagana egendereddwamu okukula akulanya kibuga Kampala okuyamba of course kambuze kibuzo kino solo okugamba nti ogenze Germany oba wa munsi yonna no mentioning ekibuga Kampala nga ekigenda okutunda eggwanga Uganda so bwe baba nga enkwatagana ya kubeera nga eteeka Kampala ku map kukula kulanya Kampala so si kunyigiriza banna Kampala tukize tugane nti nsonga nnyo tujja kujja obudde butwede kuna tujja kutunulira kirase z'abantu abali mu Kampala era balina kwatibwa batya
kidase soka eyo kubiri ne yo kusatu kutunya ntwaluo abatasobola za arcade baina kukwatibwa batya waluo abazisobola baina kukwatibwa batya ntwaluo aba abatunde nyanya bicha batunde obutungu batunda kusiku kubo government iyo nena nteka teka mubaina okuyita newe banku nkula akulana eyo party yo nkwatagana ekyabulira muddala so banakampana wenye baina okubera nga bakola okusala okugwanda okumanya omukulembeza ino kubakwa kulembe. Noza tuve waneno mubadde balwe balunja badde uta TV okuvyadira kusawa zili 12 zenyine program goloka tukolewe gulirwa wewe taandikira atokutuka kuzine sawa zigenda okuwera esatu mbadde chinji Moses omutesti satero muweleza wa program wenu ne munangi Moses. Moses wa mara tujja kubudamu kwatagana nakuja kuba lwanchate nga tumba omubatu kuba touch mbadde wiki nga bwetambula takumira mpera abatukumire saba sijakawa kawanga.